era gwe gimutu kati gwompadde omulimu okiwulira bosi wange ngaleeta emmotoka nga mugambala disi yangambye emmotoka yo teyingira nekiraba bwe kibadde mukama wange anti awo wenyini mulimu waliwo yafudde ku ttaka lino mweba muli ku kimu oze kwanda olinga ku ttaka muuka yafudde kulina ettaka waliwo lutalo wano amakabo nno gabinze kwekuuma ettaka lye tuliko kino kitegeerekeka Onyango kumbwa. Tebe tokirije dwa yingira. So bimende. Na maula to yingira. Oja kwemu. Kwengiza yo. Camera producer yingira. Bwe gendo kwa tera bi RDC yapo. Natwale motoka embizi enkoko. Nagaba tayo cha yagala kutaka alya fe. Nze. Nzaya galo ndabe ekiri mu kitundu sibakata. Gwaya galo kukira. Nzaya galo okulaba what is being done. Gwe batali kiko. Bwana kiri bwana radisi. Nze nkugambye mbuntu. Okujja kongo inacho yagalo okujja okuprintinga wo kiprintinge wo then encha tomorrow bakomewo kino kiri wano. So bwe kiba si kyekyo. Njagala kulaba what is happening here. Nkusabye mbuntu. Can you just be allowed this RDC? RDC goes and sees what is inside. RDC anaingia peke yake na maskari yake na security yake. Yes. Nze sagala ba. Akora ngo kora ba. RDC ndio ndio. Ebya ingia awani ndiko. Eza ba. Wanjikindi kwa kaya. Bwe mujiremba de nabantu bali kwa RDC. Nje bala kuwa mulina jogenda. Sina jenda ganze kugambye chintu weta kona afani kugambye chintu chimu commander eh nkugambye nze bora manyama teka teli atagamanyi wano ogyo oyo munna mateka ayinzo kubanga abamanyi naye ngatasibwanga kolaba afani nsobi manjogala ya bulungi sagala okole mistake nkumanyi ogenda kole nsobi atenja kukoze sensobi nze kubulira sokola kola etaka abalina bebaine chapa chajo era tetuli waguru wa mateka Ogana la disi okujja wano naye tayise mitendera mitufu mwaina kuyita. Kaji okuswala jya kwawo. Kaji okuswala. Kaji okuswala. Kaji okuswala. Kaji okuswala. Kaji okuswala. Kaji okuswala. I want this man inside. Why even him out? Apana gera maso. Basipe. Lemba tia. Kabaki kaka. Alex tadi. No koma. Bu se uyon. Go to uyon. Wele wele uyon gere. Hamba. Teru ndo ji. Ayo kupa ni maya wadu. Mwenye mutu na ngautu baba kutinda kwa. Sasa wangapi?